Matayo essula 4 olunyiriri olusooka. Bw'obanga obadde olina byokola olina osooka okubyesonyiwa n'osooka owuliriza olulwana luno Ssemalwana olwali lubaddewo bukyanga nsi etandika. Matayo 4. Awo Yesu n'atwalibwa omwoyo mu ddungu okukemebwanga Setaani. Bwe yamala okusiiba ennaku 40 emisana n'ekiro, enjala n'eryoka emuluma. Omukemi n'ajja n'amugamba nti, oba oli mwana wa Katonda, gamba amayinja gano gafuuke emmere. Omukemi n'ajja, Setaani n'ajja, ajjiddemu eriya ya mmere. Setaani bw'abanga ajja gy'oli okukema agenda kujjamu eriya nnyingi. Tomanyi eriya ki gy'agenda kugiramu. Wanajjiddemu eriya ya mmere kubanga yagenda okiraba nga Yesu enjala emuluma, nga wano wakyalina okugiramu kyokka ekinaamuwangula kya mmere, kubanga yakiraba nti enjala emuluma era n'ajjiramu eriya nga ya mmere. Yajjiramu eriya nga ya mmere kubanga yalaba Yesu ng'amaze ossiba n'akimanya kati omusajja ono enjala emuluma, wano wenina okuyita wano. Setaani bw'abanga ajja gy'oli agenda kugiramu ekyo kyennyini ekikuluma w'agenda okugira. Tugende mu bbato y'ebyewandiikibwa mu lunyiriri olwokuna Matayo. Naye n'amuddamu nti, kyawandiikibwa nti omuntu taabanga mulamu na mmere yokka wabula na buli kigambo ekiva mu kamwa ka Katonda. Haleluya. Yesu yali wa byawandiikibwa. Yakitegeera nti Setaani tebamukubisa bigambo. Setaani omukubisa byawandiikibwa. Yesu agamba nti kyawandiikibwa nti omuntu taabenga mulamu na mmere yokka wabula na buli kigambo ekiva eri Katonda. Jjukira nti nagambye nti Yesu yali musomi wa Bayibuli. Kwe kusobola okuba omusajja ono Setaani. Singa Yesu yali tamanyi byawandiikibwa teyandisobodde kasajja kano kubanga kaali kagezigezi. Tujjukire nti akasajja kano ke kamu akagenda ku Adamu ne Eva ne kabakuba ne kabawangula. Kati kajje eri Yesu. Naye Yesu akakubisa byawandiikibwa era Yesu tumulabako ng'akootinga ekyawandiikibwa nti kyawandiikibwa nti. Ekibuuzo, Yesu wakijjawa? Kyawandiikibwawa? Nagambye eno bbato ya byawandiikibwa byokka. Gw'atamanyi Bayibuli, atamanyi byawandiikibwa, wantu osalawo mu bbato y'ebyawandiikibwa. Yesu n'akootinga ekyawandiikibwa. Tuli eri mu Matayo 4. Yesu ng'agamba kyawandiikibwa nti omuntu taabenga mulamu na mmere yokka. Kyawandiikibwawa Yesu? Tulage eyo. Genda mu Deuteronomy chapter 8 ekyamateeka olunyiriri essula ey'omunaana olunyiriri olwokusatu. Nagambye Yesu yali musomi wa Bayibuli. Ky'obola gwe atasoma Bayibuli y'oli mu buzibu bunene kuba ogenda kubeera mmere ya mizimu, ogenda kubeera kagoma ka Setaani. Yesu yali musomi wa Bayibuli. Ky'ova olaba buli mukkiriza yenna ng'ogamba nti wakkiriza Yesu okubeera omulokozi wo, naawe olina okuba omusomi wa Bayibuli. Tugende ekyamateeka 8 olunyiriri olwokusatu olabe Yesu gye yakootinga ekyawandiikibwa kino. Ekyamateeka olunyiriri olw'omunaana ennyiriri 3. Nkutegeeza ng'omuntu taba mulamu na mmere yokka, naye olwa buli ekiva mu kamwa ka Mukama omuntu kyava aba omulamu. Yesu ekyawandiikibwa kye yakootinga mu Matayo 4
nti omuntu tabenga mulamu na mmere yokka yakijja mu kitabo ky'amateeka essula ey'omunaana olunyiriri olwokusatu. Kyova olaba nti omusajja Yesu yali musomi wa Bayibuli. Bw'atasoma Bayibuli nkusaasidde ogenda kubeera mmere ya mizimu. Kandukuddemu ekyamateeka olw'omunaana olunyiriri olwokusatu. Nkutegeeze ng'omuntu taba mulamu na mmere yokka, naye olwa buli ekiva mu kamwa ka Mukama omuntu kyava aba omulamu. Yesu yagamba kyawandiikibwa, ddala kituufu nga kyawandiikibwa, ebyawandiikibwa yali akimanyi nga yakisoma. Kyova olagwa omuntu atasoma Bayibuli oli mu buzibu, omulabe tebamukubisa bigambo byo, n'owooba n'ennyama ennene ey'enkanawa nga wali waliwo akasajja akatini ennyo kamanyi ebyawandiikibwa, ako kaba kanene nnyo mu maaso ga Sitaani. Yesu yali musomi wa Bayibuli, y'ensonga lwaki yasobola okukuba omulabe n'amuwangula. Kati wulira ekyenjawulo ekiriwo. Sitaani bw'amala okukitegeera nti omusajja ono wabyawandiikibwa n'agamba ngenda kukola ntya, mukemye fuula amayinja emmere olye, ankubisizza kyawandiikibwa. Ekitegeeza omusajja ono yandibanga wabyawandiikibwa, wano ngenda kukola ntya. Ne kayiya amagezi, omanyi kayiya mangu nnyo amagezi, kasajja kakujjukujju. Sitaani mukujjukujju nnyo. Ate kambeeko kyenkubulira ekirala, Bayibuli agitegeera. Sitaani amanyi Bayibuli. Era kyova olaba gwe omuntu atamanyi Bayibuli oli mu buzibu bw'amaanyi nnyo, kubanga Sitaani Bayibuli agitegeera. Sitaani bw'amala okumanya nti omusajja ono nno wabyawandiikibwa, Sitaani n'agira ate mu Eriya yabyawandiikibwa, kati ebyokulya bivuddemu, kubanga akirabye nti omusajja ono wabyawandiikibwa. Sitaani n'akyusa enkuba naye n'agira mu byawandiikibwa. Kankuzizeyo mu Matayo 4 olunyiriri olwokutaano. Awo Sitaani n'amutwala ku kibuga ekitukuvu n'amuteeka ku kitikkiro kya yeekaalu, n'amugamba nti, oba oli mwana wa Katonda, buuka ogwe wansi. Okawulira ka Sitaani, oba oli mwana wa Katonda, buuka ogwe wansi. Wulira poyinti eddako, kubanga kyawandiikibwa nti, bannange kino si Yesu yakyogera, kino Sitaani yakyogera. Bannange akasajja kamanyi ebyawandiikibwa, era bw'atasoma Bayibuli onkusaasidde kanneeyongereyo, kubanga kyawandiikibwa nti alikuwanirira, alikuweereza bamalayika be mu mikono gyabwe, balikuwanirira oleme okwesittala ekigere kyo ku jjinja. Sitaani akootinze kyawandiikibwa. Ekibuuzo gwe Sitaani, ekyawandiikibwa kino kyokootinze okijjeewa? Kasajja kakujjukujju nnyo, bwe kalabye nga Yesu ajjidde mu byawandiikibwa, nako ne kagenda mu byawandiikibwa. Yesu aleese enkuba ya byawandiikibwa, nako ne kalumba ebyawandiikibwa. Kagambye nti buuka ogwe wansi, ddala kituufu oba oli mwana wa Katonda, kubanga kyawandiikibwa nti alikuweereza bamalayika be ne bakuwanirira mu mikono gyabwe, ekigere kye ne kirema okwesittala ku jjinja. Sitaani ekyawandiikibwa ekyo wakijjeewa? Kyawandiikibwawa? Kyawandiikibwawa mazima ddala. Kasajja nagambye kakujjukujju nnyo. Olina okuba nga oli musomi wa Bayibuli okusobola okukayitako, naye bw'obanga tosoma Bayibuli yo, nkusaasidde, kakuwangudde era ogenda kubeera mmere yaako. Kakootinze ssebo nako ekyawandiikibwa, kubanga kalabye nti Yesu akootinze ekyawandiikibwa, naye ekibuuzo, ekyawandiikibwa kino kakijjeewa? Kitegeeza kayinza okuba nako kasomeka Bayibuli ate nga kagimanyi. Tugende mu Zabbuli ey'ekyenda Psalms chapter 91 verse 12. Zabbuli ey'ekyenda olunyiriri olw'12. Wulira, kakootinze kyawandiikibwa, kubanga kyawandiikibwa nti
alikuweereza bamalayika be. Ekyo Sitaani yakikootinze. Tugende mu Zabbuli ey'ekyenda mu emu owulire. 91 Zabbuli 91 olunyiriri olw'ekkumi balikuwanirira mu mikono gyabwe oleme okwesittala ekigere kyo ku jjinja. Bannange akasajja Bayibuli kagimanyi. Ekyawandiikibwa ekiri mu Psalms 91 verse 12 kyekakootinze. Mu Matayo 4 kakootinze kyawandiikibwa, kubanga kyawandiikibwa nti kyawandiikibwa kitya. Zabbuli ey'ekyenda mu emu 12 balikuwanirira mu mikono gyabwe oleme okwesittala ekigere kyo ku jjinja. Bannange akasajja kamanyi ebyawandiikibwa, era gwe atasoma Bayibuli yo nkusaasidde, ogenda kubeera mmere yaako, kubanga ebyawandiikibwa kabimanyi. Ddaba okwogedde ekyawandiikibwa ekiri mu Zabbuli ey'ekyenda mu emu 12 ate endala kituufu nyenza okugendayo nga bwe kisomera ddala. Kyova laba gwe atasoma Bayibuli yo bambi nkusaasidde, kubanga ogenda kubeera mmere yaako, ogenda kubeera kagoma. Kale akasajja nkasome kabyawandiikibwa. Matayo 4 Sitaani ayogera, kubanga kyawandiikibwa nti alikuweereza bamalayika be mu mikono gyabwe balikuwanirira oleme okwesittala ekigere kyo ku jjinja. Kyekigambo kyennyini ekibadde mu Zabbuli 91 enyiri 12 nti balikuwanirira mu mikono gyabwe ekigere kyo oleme okwesittala ku jjinja. Akasajja kamanyi ebyawandiikibwa, era gwe atasoma Bayibuli yo nkusaasidde. Wulira, eno bbato yabyawandiikibwa, nagambye gwe atamanyi ebyawandiikibwa wantosalawo. Eno bbato yabyawandiikibwa byokka. Tugende Yesu akaddamu atya. Onyolera 7 Matayo essula 4:7. Yesu n'amugamba nti kyawandiikibwa nate nti tokemanga Mukama Katonda wo. Eno bbato yabyawandiikibwa byokka. Bw'atamanyi byawandiikibwa sigala eri, wagira buwagizi, tosala wano mulingi, kuba eno bbato yabyawandiikibwa yokka between Satan and Jesus. Yesu akootinze naye kyawandiikibwa nti tokemanga Mukama Katonda wo. Eno bbato Sitaani ebyakootinga ne Yesu n'akootinga ekyawandiikibwa. Sitaani leeta ekyawandiikibwa ne Yesu ndeeta ekyawandiikibwa. Tulaba asinga munna amaanyi. Eno bbato yabyawandiikibwa yokka. Naye ekibuuzo, Yesu ekyawandiikibwa ekyo gwe kyokootinze ddala okijjawa? Mwekire mu Bayibuli ndi kyawandiikibwa nti tokemanga Mukama Katonda wo. Yesu naye kyayingizaawo. Kankutwale nkulage nti Yesu yali yasoma Bayibuli ye. Ebigambo bye yali ayogera ddala kituufu byali byawandiikibwa nga mwebiri. Kankutwale mu Deuteronomy chapter 6 verse 16. Ekyamateeka essula ey'omukaaga olunyiriri olw'ekkumi. Wulira, temukemanga Mukama Katonda wammwe. Ono Yesu yali yasoma Bayibuli ye. Wulira, ekyamateeka 16 olunyiriri olw'ekkumi. Temukemanga Mukama Katonda wammwe. Ate nga bali kyekibaddewo kyennyini kyayogedde. Owooluganda nagambye eno bbato yabyawandiikibwa, bw'atamanyi Bayibuli yo tosala wano. Eno bbato y'abasomi ba Bayibuli bokka. Sitaani amanyi Bayibuli, naye ne Yesu yali amanyi Bayibuli nga yagikugukamu, yali yeesomera Bayibuli ye. Olw'omusanvu Matayo, Yesu n'amuddamu nti kyawandiikibwa nti nate nti tokemanga Mukama Katonda wo. Kyennyini kyekibadde eri mu Deuteronomy oba ekyamateeka essula ey'omukaaga enyiri 16. Yesu yali yasoma Bayibuli ye nga yagikugukamu. Owooluganda olina okubeera omusomi wa Bayibuli okusobola okuwangula akasajja kano. Bw'onooba tosoma Bayibuli yo, gwe kakuwangudde kakubya ekigo.
oyina okuba ng'oli musomi wa bayibuli okusobola okuwangula akasajja kano kubanga si kangu owooluganda nkiddamu akasajja si kangu kalina obukodyo kubanga jjukiri kajjidde mu mmere bwe kavudde mu mmere kagenza okulaba omusajja wa byawandiikibwa nako ne kajja n'ebyawandiikibwa nti kyawandiikibwa nti ali kuweereza bamalayika be bakuwanirire mu mikono gyabwe ekigere kyolema okwesittala ku jjinja kakootinze kyawandiikibwa ne yesu naye najjayo ekyawandiikibwa Deuteronomy chapter 6 verse 16 kyawandiikibwa nti tokemanga mukama katonda wo. Eno bato nagambye yabasomi ba bayibuli yokka gwatamanyi bayibuli sigala eri obagire buwagizi naye leka ffe abasoma bayibuli eno bato ffe tugibeera mu ffekka. Gwatasoma bayibuli ogenda kubeera mmere ya mizimu. Gwatasoma bayibuli ogenda kusigala ng'oli kagoma ka sitaani kubanga sitaani tawakana na bantu batamanyi bayibuli. Nti sitaani abeeyo ejjire sitaani ekisobola okumusitwa ye neyejjira mwene ng'akitegedde nti omanyi bayibuli ate ng'akitegedde nti oli musiibi ng'akimanyi nti oli musabi lwasobola ye mwennyini okwejjira naye ebyo wobanga tobikola tayinza kujja. Atuma buno bu evil spirits obwo atuma buno buzimuzimu ne bujja ne bukankana ne kakulwaza mutwe n'ogugumuka wenna kajja ne kakwata ono n'ongangala kazimu buzimu kati gwe ng'ositula sitaani ekisitula sitaani okwejjira mwennyini ng'akimanyi oli musomi wa bayibuli ng'akimanyi oli musiibi ng'akimanyi oli musabi kyova olaba yakitegeera butegeezi eno bato nze ngendo gisobola era sitaani yeyejjira mwennyini. Gundi gwe kambeeko kyenkubuulira sitaani tatya kanyamako sitaani tatya bigambo byo sitaani atya muntu asoma bayibuli yekka ye muntu gwatya. Tweyongereyo mu Lwomunaana ate sitaani n'amutwala ndi Matayo 4 Olwomunaana ate sitaani n'amutwala ku lusozi oluwanvu ennyo n'amulaga ensi z'abakabaka bonna abaali mu nsi n'ekitiibwa kyazo n'amugamba nti ebyo byonna n'abikuwa bw'onoovunnama okunsinza. Kaze nankuba mpya kana akasajja nagambye kateteekanya nnyo kasajja kayiiya bwe kalemeri nga kajjira eno kagiddemu erya yakulya awo we kalemeddwa ne kalaba nga musajja wa byawandiikibwa nako ne kakootinga ekyawandiikibwa Zabuli 91 Onyiro 12 kyawandiikibwa nako ne kakootinga kagenza okulaba omusajja yiwawo byawandiikibwa ne kanga kati kamuzunze mujjemu ebyeno ate mutwaleko eno mu bugagga bw'ensi wano nyinza omuwangula kamututte mu bugagga kati omanyi ekizunza sitaani omutwe muntu asoma bayibuli gw'omuzunza omutwe naye gwatasoma bayibuli kati kambeeko ekyakyenkubuulira sitaani mu bintu by'ensi abinamu diguli ebyensi abinamu diguli abinamu PhD abinamu zi masters abinamu PhD awutayinza mulumya mutwe naye omuntu alumya sitaani omutwe ye muntu amanyi ebyawandiikibwa gw'omulwaza kanzunzu omulwaza kamunguluzi naye ayinza okutalaagatalaga bayibuli n'abako bwajjajjayoko naye gwe weka gwamulwaza omutwe gw'omulumya kanzunzu naye omuntu atasoma bayibuli ayo naawe kagoma ke eyo mmere ye twayinza mulumya mutwe. Tweyongereyo agambye Yesu ebyobugagga byonna ngenda bikuwa bw'onoovunnama wansi okunsinza. Ekibuuzo Yesu yavunnama n'asinza oba mu Lwomunaana? Lindako Olw'omwenda
olw'omwenda wano waliwo bato endala kanyimuke n'okuyimuka wentudde nange eno bato yennyini nagambye eno bato y'abasomi ba bayibuli eno bato y'abasomi byawandiikibwa bokka be bagiyimiriramu bw'atasoma bayibuli tuula eri wagira leka ffe abasoma bayibuli tetuba tuyimirira no mu bato eno uli olw'omwenda n'amugamba nti olw'ekkumi awo Yesu n'amugamba nti baawo genda sitaani wano waliwo ekyenjawulo ekyendabyewo Yesu ebyawandiikibwa bivuddemu jjukira wali ku y'emmere yaleese kyawandiikibwa straight omuntu talenga mulamu na mmere yokka otegeera bw'ajja ku kino ekyokubuuka nti agwewa ensi n'amugamba kyawandiikibwa nti era ayingizaawo kyawandiikibwa naye ku mulundi guno ekyawandiikibwa kizze luvannyuma bwe kituuse sitaani ng'amugambye nti vunnama wansi onsinze ekyawandiikibwa kizze luvannyuma mu lw'ekkumi awo Yesu n'amugamba nti baawo genda sitaani kubanga kyawandiikibwa nti osinzanga Mukama Katonda wo era omuweerezanga yekka. Nagambye eno bato y'abasomi ba bayibuli bw'atasoma bayibuli tuula eri owagira obuwagizi toyina by'oyogera kubanga eno bato y'abasomi ba bayibuli bokka. Nkugambye eno walodiwo tebangawo yali tegenda kuddamu kubeerawo yali ya Mukama waffe Yesu ne sitaani olutalo sematalo naye nga lwa byawandiikibwa wakati wa Mukama waffe Yesu ne sitaani. Atamanyi bayibuli wano tosala eno yali bato sikulipya bato leta bato leta kiri nange ndete kiri leta kyawandiikibwa sitaani bamuzunzizza wenjogerera wano kambeeko kyenkulaga mu lunyiriri olw'ekkumi Yesu bayibuli agitadde emabbali asoose funya ku bikonde akagamba atya kulira mu lw'ekkumi awo Yesu n'amugamba nti bawogenda sitaani wenjogera Yesu afunyiza ku bikonde asosa kuleta ku left wuuku asosa yewuuyo bawogenda sitaani eyo left wuuku wenjogerera kali wansi akazizaako ekyawandiikibwa ekigamba kitya kubanga kyawandiikibwa nti osinzanga Mukama Katonda wo era omuweerezanga yekka. Mu lw'ekkumi n'olumu kakola katya awo sitaani n'amuleka laba bamalayika ne bajja ne bamuweereza. Haleluya! Nagambye ekiwangula sitaani kyawandiikibwa. Sitaani kyatya naye nze olw'ekkumi luno lwonsanyusizza Yesu ekyawandiikibwa asoose n'akivaamu n'akabaza wali n'aleeta ku left wuuku amapa n'akakuba wansi n'akazi gundi bawogenda sitaani n'akazaako ekyawandiikibwa kubanga kyawandiikibwa nti osinzanga Mukama Katonda wo yekka. Wano Yesu kyakoze kyebagamba nti enjogera y'ennaku zino nti amezze ate n'aluma asoose n'akakuba left wuuku bawogenda sitaani n'akazaako ekyawandiikibwa okitegeera n'akazaako ekyawandiikibwa wenjogera akalinyeeko akalinnya omugere mu bulago akazizaako ekyawandiikibwa kyawandiikibwa nti osinzanga Mukama Katonda wo wenjogerera left wuuku gyakakubye kali ku ttaka mu kuyimukawo kamututte mu kikeme ekirala olw'ekkumi n'olumu awo sitaani n'amuleka laba bamalayika ne bajja ne bamuweereza. Haleluya! Sitaani omuntu gw'atya ye musomi wa bayibuli. Gw'atasoma bayibuli oli kagoma ke, atasoma bayibuli oli mmere ya mizimu. Naye kansooke nkutwale Yesu tulaba wano ng'akootinze ekyawandiikibwa ekirala kubanga kyawandiikibwa nti osinzanga Mukama Katonda wo era omuweerezanga. Yesu
kyawandiikibwa abassebo naye tutwala otulageyo mu linyiriro mu Deuteronomy ekyamateeka essula ey'omukaaga olunyiriri olw'13 katulabe kye lugamba ekyamateeka Deuteronomy chapter 6 kandabe wano ku verse 4 wagambye weewati kandabe verse 4 wano verse 4 wulira gwe Isirayiri Mukama Katonda waffe y'omu. Mukama Katonda waffe ali omu. Naye jjukira Yesu akootinze kyawandiikibwa kitegeeza Yesu yali yasoma Deuteronomy ono yenna yamuli mu mutwe wano kubanga jjukira ekyawandiikibwa ekyokulya emmere gye omuntu abenga mulamu na mmere yokka yakijje mu Deuteronomy chapter 8 verse 3 mwe yakijje. Kakati wano bwe kyatuuse wano nti tokemanga Mukama Katonda wo naye yakijje mu Deuteronomy chapter 6 verse 16 bwe kituuse wano nti kyawandiikibwa nti osinzanga Mukama Katonda wo yekka era omuweerezanga nakyakijje mu Deuteronomy chapter 6 verse 13 ekyamateeka mukaaga ennyiriri 13 wulira otyanga Mukama Katonda wo era oyo omuweerezanga. Eba na Yesu yali yasoma Bayibuli. Yali yasoma Bayibuli. Kyokora gwe atasoma Bayibuli gusaasidde. Oli mmere ya mizimu. Gusaasidde. Muganda wange. Sisita wange. Gusaasidde. Oli mmere ya mizimu. Gwe setaani akulina. Kulira Yesu n'agamba nti kubanga kyawandiikibwa nti osinzanga Katonda wo era omuweerezanga yekka. Yakijjawa Deuteronomy chapter 6 verse 13 otyanga Mukama Katonda wo era oyo omuweerezanga. Nagambye eno bato ya byawandiikibwa byokka. Basomi ba Bayibuli eno bato we bagisobola. Sitaani yakitegeera kanziremu netulire kati. Sitaani yakitegeera nti wano tayinza kutuma mizimu. Enjizi musobola ono omusajja kubanga yali musomi wa Bayibuli ate nga musiibi. Eno bato yali awandiikibwa byokka. Olutalo sematalo olwali lubaddewo ensi bukyanga ebeerawo wakati wa Yesu ne Sitaani. Ani yaluwangula gwe mukulaba okukwo ani yaluwangudde? Ani yawangudde olutalo luno sematalo bukyanga ensi etandika kubeerawo? Olutalo wetwogerera Yesu bendera ziri waggulu. Wetwogerera bendera ziri waggulu eza Yesu. Matayo 4:11 awo Setaani n'amuleka laba bamalayika ne bajja ne bamuweereza. Buno bugalo bwa Yesu eno bato yabyawandiikibwa. Mukama waffe Yesu yali yasoma Bayibuli ng'emuli wano. Kyovulaba gwe omukkiriza yenna atasoma Bayibuli nkusaasidde kubanga ogenda kubeera mmere ya mizimu, ogenda kubeera ngoma ya Sitaani gy'agenda okukubangako buli kaseera. Agenda kukubanga oŋaŋali buli kakutukakuko. Owooluganda soma Bayibuli yo ate olina okubeera ng'otambulira mu bulamu bwa Mukama waffe Yesu obw'okusiiba ate era awamu n'okusaba kubanga kyekyokuwangula kyaffe. Obuwanguzi bwaffe we buli awo. Naye njagala ombuulire Sitaani wabanga yafuna obuvumo obugenda eri omwana wa Katonda n'amukema ate ngali akava mu kusiiba n'okusaba okwennaku 40 ate gwe atasiba yadde olunaku olumu. Ate gwe amanyi akanyiri akamu mu Bayibuli. Yesu Bayibuli yonna yamuli wano era y'ensonga lwaki Sitaani mwennyini yeyejjera
amutwala mu kikeme ekisooka eky'emmere. Yesu najja n'ekyawandiikibwa n'akizuulula omusajja wa byawandiikibwa. Sijja mmusobola nga ndi mu bigambo byange. Sanne n'aleeta ebyawandiikibwa kuba Bayibuli agimanyi. Bawe ekyawandiikibwa. Zabbuli 9:1 nnyiri 12 kyawandiikibwa nti alikuweereza bamalayika be bakuwanire emikono gyabwe. Yesu n'akubawo ekyawandiikibwa ekirala. Deuteronomy 6:16 tokemanga Mukama Katonda wo. Ekyo n'amuwangula. Owooluganda Setaani togenda kusobola kulwanagana naye nga tomanyi Bayibuli. Abasomi ba Bayibuli bokka be basobola okuwangula Setaani. Wenjogerera olutalo bendera ya Mukama waffe Yesu yeri waggulu gwe tulengera mulingi nga yakutte bendera yakutte bendera ye buwanguzi waffe olwaleero. Aleluya. Yesu mulaba wambe Mukama akumpeera omukisa.